Bwe tukwata, bwe banno banakwata, waliwo sente zebakusaba oba si kyo bakusiba emyaka 5 bw'oba oyokeza ebipiira oba otadde petrol ku kkubo n'oyokya emmotoka yo. Bweyononekera ku kkubo, bwebeera mu kibuga, tujja bajja kukuwa essaawa 6 ogijjeko, bw'oba no essaawa 2 ogijjeko. Bw'oba tosobodde gijjawo mu ssaawa 2, ng'osasula fine, nga poliisi ejja ng'egitowinga ng'egitwala. Ate kati nazino emmotoka zemubadde muleka ku poliisi ne zimala myaka na myaka, poliisi egenda kufuna, etteeka lino lijja giwa obuyinza nti mu myezi 3 bw'oba emmotoka toginonye, nga bagikuba ku nnyondo. Emmotoka zeeyongedde, abantu beeyongedde, ebidduka byeyongedde, kati tulina okugaziya amakubo. Luyinza okutuuka ne lutuuka okutuuka mu katawuni, nga bwe tunaagenda okukola mita 4, akatawuni konna tukalaki tukeerawo. Awo tuyinza okufunzaamu, era nakyo etteeka likiwa. Gwe bwojja n'ozimba mu maaso gakapande ako, noganiza ekizimbe kyange wenkyagala, njagala kulaba motoka bwe ziyita ku luguudo. Enkya UNRA bweneeba eyagala okugaziya ekkubo lyayo, tejja kusasula, ejja kujjawo bujja. Oba oluusi mumanyi n'okugula toilet ziri gundi zammwe, enkuba bwetonya n'oggula n'osindika mu luguudo. Kati etteeka lino lijja kuba nga likwata ku nsonga ezo, nga kiba oba okoze omusango singa okwatibwa ng'okola ebyo.